ne bwoba mulwadde odonyinga esala mbula okuba oli mugagga gwani yagata esala z'abaavu saba gwe MP abasaze bokukyalo ebyosola bakuta onoolabikako ddi kujjuma wa nasibye mu teina parking haja analabikako ddi kuyidi saletano inamu yidi ani yakulimba ti obusiramu manya gwebulijamenti oli muisiramu lwakuba oyina erinnya erikisiramu basaze bannanga bibitiibwa nsaba allah kkirize tutegerere wamu tukkiririze wamu kyetwogerako kikulu empagi z'obusiraamu ziri ttaano esooka shahada shahada ki shahada ki shahada nno munnange ziri bbiri eyetegeeza bwino kyazuula kitya nti anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam mazima nabbi wa allah omanyi kiyakola jaala shahadataini rukunan yaddira shahada bbiri aha naziyita mpaji nekitegeeza ki nti eno empaji esooka bw'oba owulira nga kikusanyusa allah agikkirize akuteeke mu lisiti y'abasiraamu giyimirizeewo ngaombaka bwe yagisomesa yajogerako atya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yagamba nti buniya al islaamu ala khamsin obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi ttaano kale hadithi ziri bbiri eziripooti nga kyembagamba hadithi eyokubiri yeeri eya jibrili tawil jibrili yamubuuliza nti akhbirni wamigambira nti akhbirni ani l islaam mbulyako busiraamu era yaleeta shahada bbiri naziyita mpajemu kati eno etandika bweti nti buniya al islaamu ala khamsin obusiraamu buzimbibwa ku ttaano obusiraamu buzimbibwa ku ttaano bwe yatandika ozimenya yagamba nti shahadatin an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah shahadatin an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah shahadatin kukakasa mumutima uli empaji esooka kukakasa mumutima noyatuza n'olulimi otya an la ilaha nti teri kisinzibwa mu butuufu illa allah okujjako allah wa anna muhammada era nokakasa mumutima gwo noyatuza n'olulimirwo nogamba nti ddala nabi muhammadi rasulullahi mubaka wa allah empaji esooka ogiyina etya mpozi ekolebwa shahada bbiri era zeezo zebatujjukiza mu kwaziina era zeezo zetwerumiriza nga twakamala okufuna wuzu shahada ziri bbiri zezikola empaji esooka empaji esooka tujja kugiddira ogyogerako insha allah nga tutuse ku nyinga eyokuna tuli ku nyingo kikati tadhkiruha lil ibaadi tuli mu kujjukiza baddu abatannafa empaji zine ttaano zeeziruwa esooka shahada eyokubiri sala eyokusatu zaka eyokuna kusiba mwezi gwa ramadaani ate eyokutaano hijja zeezo ttaano ozimenshoni nga nkimaze webale emwoziina weziri ngenze ku nyingo yakubiri egamba etya nti fahiya matulubatun bijamiiha kiki kyetwogera kati ku mpaji ettaano enyingo egamba nti empaji zine ttaano zino empaji z'obusiraamu zine ttaano tekuli nto tekuli nto nekitegeeza ki
nti abasaaze bonna nga bo bambi obusiraamu bwabwe babutambuliza ku system ya kasita bamugamba kino aweza kasita haji tosaale kasana kola hijja bulijjo bwabitegeera goloza hijja yesala nedda buli mpaji ntongole eyalagira hijja siwulira yalagira ne sala kakati gwe wamu amakago bawuto bugatambuza omunyo ye sokali mama abaana bakusaba omunyo ngaogamba otya kasita sukali waite omula ate banakusaba sukali kasita omunyo era singa bwe byali singa nyina bana nga bansaba sukali nze kyenkola ngula munyo mungi kwata omutwalo gwa kiro nga 10 nezibeera wali bwasaba sukali nga kasita kasita omunyo togula bwakusaba sukulufizi bwabaana gumuga kasita ezamasanyalaze weziri ezamasanyalaze amasanyalaze naye sukulufizi bannange swala nokusiiba naye saba gotasiiba lwokuba osaala muneeta osiibe ramadhani yatuuse kasita nsaala kasi kati enkola ya kasita nfu ku programu ki ku programu yo empagi zine ettaano programu ya kasita enkola ya kasita buli abadde naye agigobe asembeze entegeera entuufu egamba etya buli mpagi buli mpagi ntongole tekuliza namansasaana nti eneyingira mweno haji tokole hijja kasita nawazaka kati zaka ye hijja kuba nakino kisoboka nga musaze munaffe ekitibwa ekimalayo haji ate zaka yagaana bwamugamba ku zaka omanyi kyagamba gwomanyi sente zinakateeka mu hijja buli mwaka nkola hijja yabukadde abirimu ate zaka gyemuŋŋamba 15 munnange zaka allah gyetaaga ne hijja bwombuuza obujulizi kati bwenkuwa kati obujulizi bwetukozesa okulaga nti buli mpagi tetuzituukiriza ku sisitemu ya kasita siza namansasaana bwe bujulizi obutulagira okugoberera basahaba nga musuula eyitibwa nisa 15 allah waffe yatugamba atya nanyini nsiwulira yatugamba nti waman yushaqiqi rasul gwekalitanda nayawukana ku nabi muhammadi sawasalam min badi ma tabayana lahu lhuda ate nga ekitufu akitegede ekiva ku nabi muhammadi sawasalam allah yatugamba niwallihi matawalla njamuleka nekyasazewo okukola wanusulihi jahannamu muteke muliro dwaki ayawukanye ku nabi muhammadi ate ekirala allah yatugamba nti wayattabic ghaira sabili lmuminin wayattabic namala asalawo okugoberera enkola ghaira sabili lmuminin eyawukanaku yabasahaba niwallihi matawalla nze nga muleka ngaeyagala nga atambuza bulungi puroguramu zize asazawo okwawukana ku mbaka ayawukana ku basahaba ayawukanye ku basahaba allah yatuga nga muleka niwallihi matawalla nga muleka nekyo kyasazeewo ate bwafa wanusulihi jahannamu nga muteeka muliro kati aya bujulizi bwankukunala obutulagira okugoberera basahaba waman yushaqiqi rasula min badi ma tabayana lahu lhuda wayattabic ghaira sabili lmuminina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaat masira waman yushaqiqi rasul buli ayawukana ku mbaka muhammad buli newe mbaseeka newe beramufuti
gwe just chagala mukatini okimanyi nti omubaka tiyali mwabiwa nyimbe ate gwe gwe yabye munnange ate boliseeka wasomera gindi omubaka tiyali musomi wa Bayibuli ate gwe mune gye bali abasaaze yateekera nikyo ye musomi wa Bayibuli kikyoliko oyawukana ku nabbi wo omubaka tiyali musaaze wa birevu ko gwe nja bikalakata nti seka yatugamba seka yatugamba mukyali ku busiramu bwa seka yatugamba ebyo mbaka temukyabiwa kitiibwa munanga ombegaide siwe tuba tutambulira tugondera mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wane wali ekinyusi ulira Allah yatugamba nti wayatabi ghaira sabili lmuminin namala asalawo ogoberera enkola yawukanaku yabasahaba nuwallihi ma tawalla nja muleka nekikyasazeewo okukola abasaaze abaalamaze namugongo kisoboka n'owulira nga tewali yafunye akisidenti ninga alla yadde asobola oba tugirayo bonna allah yatugamba nuwallihi ma tawalla nze nga muleka programu ze nga zitambuza nga bwayagala ate bwafa wenusidihi jahannamu nga kiteeka mu muliro bwe bumu ku bujulizi obutulagaki nti ogoberera basahaba nga bwe bategeera eddiini eno kyabwateeka aya bwezite mu Qur'ani nyingi wabula kankutuukire ku kinyusi twogera ku nsonga egamba nti empagi z'obusiraamu zino temuli mayina temuli nto zonna nkulu lwaki yali entegera y'abasahaba kyajja kitya kale nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam nga yakafa ebimu ku bizibu ebyamera mu busiraamu buno kyali ki bukodo bukyampozi waliyo abasiraamu b'egindi bwe bakkaanya ng'ombaka kafudde kasita afa beppa ne bakkaanya nti engeri gyafudde ombaka ngeri gyafudde tetujja kuddayo kuwa zaka bambi nga balowooza byamannyo wenu lwaki amawulire ago tegatuuka ku Abubakari radiyallahu anhu nakola atya nawagala nakokinga kiki nayagala nsingo z'abaddu abo abalangaki gamba zaka baganya okuwa zaka ate sola siulira mbalima eddalasa mugigoberera ate sola esola nga bagisaala bo bagana ki zaka ku sisitemu ki kasita nsaala zaka yokka kasita Allah Bakari yalangirira lutalo kyekyaddirira kale basahaba banne nga balaba si kituufu ototi abasiraamu abasaala balina shahada bakola ne hijja basiba ramadaani zaka yokka kati basahaba banne nga tebamulaba bulungi tebakkiriza kyagenda kukola kyekyaddirira ngaomanyi abagezi n'abagezi nga basinkanye ekyaddirira bakkaanya bamulumbe bani basahaba balumba ani Abubakar bakulemberwa Umar ne basinkana ne banyonyolegana mu ngeri ya bwino kikyolabawo awo nga Umar waleeta bwino nga nabubakari aleeta bwino bakari aleeta bwino alaga nti tebalina nsingo Umar ng'aleeta bwino alaga nti balina ensingo ani yawangula hatta qala Umar natuka nokugamba nti hatta alimtu anna allaha kad sharaha sadra abibakar omusajja aleeta bwino nenzikiriza nti allah yanyoleza ekifuba kya Abubakar kyekyaddirira
gama neba sahaba neba neba mweyunga ko ani Abu Bakari kunsonga ki kunsonga yo kulwanyisa ha abaganyo kuwa okuwa zaka era bimu kubigamba Bakari biyakozesa nganyenyola banene banne yabagamba nti ayun qasu dinullah wa ana hayy edini ya Allah kendeze bweko ebenga tekyawera denga nkyali mulamu kishyali alangirawo yali alangira nti dini ya Allah eno aha eteko kusigalanga namba kubanga mbaka ajireka namba yajireka nga namba amawulire gasanyo nolwa lero bamaseka baba tetubayina nga bo bafuba kimu kulaba nga dini ya Allah esigalanga ku origin ngomba kabijireka ku siulira yajireka ku origin omulimu gwa amaseka gikumira ku original baba gale jana nga naye basomesa baba gale se jana edini ya Allah yajireke ku original duwa kyuli hadith nabi wa sallallahu alaihi wasallam alumia gamba basahaba ebigambo kale kambireke ninga tuko bagamba kino yagamba nti la yazihu anha illa aliku hadithi mpamvu ko nje mu kigambo ekyo kyokka umbaka yatulumiriza ntiri yava ku nkola y'abasahaba okujonga omuliro kati ntegere y'abasahaba ekyo kyeraga kitya mpozi empagi zonna nkulu kubanga basalawo okulwanyisa abaganyo okuwa okuwa zaka singa balimu enkola ya kasita bali gambe batya mubaleke kasita basala n'ekitala ekitala kyakababukaabi kuki ku singo z'abaddu tabwerinda zaka tewali kirala zaka kyali ku zaka ekizibu problem yonna yali ku zaka Abakari yatuka n'ogamba ebigambo bino yagamba nti la uqatilan nze teko okulwanyisa man oyo yenna yufarriqu alabako enjawulo baina salati wa zaka wakati wa sala ne zaka amakulu buli ayina entegere egamba nti sijja kuwa zaka kasita nsaala tayina nsingo walau manauni iqala ba'ir yabagamba ate oba naye bananyima mugwa laqataltuhum alayhi nteko balwanyisa dwa mugwa katugeze omusaze nagona nagamba nze ngonze ente yange yino njirese naye emigo bagiseera omugwa sigukuwa ngekitala nga kivaayo amutira ki mugwa awo nanga kikyalangirira eddiini ya Allah erina kusigala ku origin kubanga yabawo ensonga yagamba nti walau manauni iqala ba'iri ne bananyima mugwa laqataltuhum alayhi njagulwanirako njabalwanyisa olw'omugwa lwaki yabaga nti kanu yuaddunaha ila rasulillah nga mubulamu bwomubaka nga mubulamu bwomubaka baletanga ensolo ne baletera muno n'omugwa nange bateekwa okuleeta ensolo no n'omugwa amakulu eddiini esigale ku origin bannange buli mpaji nkulu nekitegeeza kiteka kutanda nobako gyonyooma ngoza kasita gegakyago kasita ensolo yezaka hija yesola esola kwe kusiba zaka nesola nesola nokusiba kusiba bane buli mpaji nebaza Allah kiriza nitubanga enyinga yo kubintu gigusiza nze njikomeza ndeta yakomeka yakusatu ekale barakallahu fikum nga sinaleta yakusatu waliwo ayina ekibuuzo muyitakwogera kubanga tulwawo okulabagana nyinza okuba byonna akavuga byonna nga mulimu ebibuuzo ate esebo alaikum salaam warahmatullah abaali batawa
Ata sawala kuwa ikale barakallahu fikum kakati mbusina muno tuina mukaide gamba al qudratu obusobozi manatu taklif kwe kwetololera ebiragiro Amakulu olagidwa aha osobola aha kora olagidwa aha tosobola aha tokola nekitegeza nti byetulagirwa okukola byetulagirwa okukola byetolera ku busobozi ne mu Qur'an ekitiibwa suratu Baqara Allah yatugamba atya yatugamba nti la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha Allah takaka muntu kyatalina ku busobozi era kyova olaba ombaka leyogera ku mpaji ya hijja yatugamba atya yagati wa hajjil baiti nokola hijja kwani liman istataa ilayhi sabila kuyakinako busobozi nekitegeeza ki kyotalinako busobozi ekyo si kikyo okiinako busobozi kikyo olina obusobozi bwokola hijja lumba tolina busobozi Allah tagikubanja wallahu alam wali ekirala kale tugenze ku nyingo ya kusatu enyingo yokusatu bwe tuba twagala ku mpagi z'obusiraamu ettaano kyetaagisa okujjukiza abaddu nti waliwo obujulizi obutegeeza nti empagi zina ettaano matlubatun ala tartibi matlubatun ala tartibi Allah ayagala okutulaba nga wetuba tuziteeka mu nkola nga tuziva kumu kibaita tartibu olwo lwarabu okuliranyisa olwo luganda mu luzungu oda nekitegeeza ki nti ebyokubuuka amakyo ku mpagi z'obusiraamu Allah tabyagala kuba kusaatuuka si bya self service esooka n'ogireka ate bakulengeraku nze wali ebinsobera naye ngamba wakijja kitya okimanyi tosaala ate bakulengera ku nnyonyi alagawa agenda makka byebiki ebyo naawe gwagenda okulaba nga hijja yekulembera esola tartibu eno nkulu okuziva kumu okuziriranyisa baabagezi bwebakola baziva kumu nga bali akatogo si byakubuukira si bya self service mbuononenyemu okunyumira kati n'ogirekerani ogirekerani eno anti nze ati ndi minisita bagamba okukuma ekifo kino obulungi buli mwaka nyina kukola hijja isolo osaalirawo mujja kundabako yidi ago gafuna awe esira wali badde osooka diteekaku kusola nga tonaba kulowooza kubya hijja kyetwogerako bakiyita tartibu okuliranyisa ziriranyise bwombuuza obujulizi kati bwenkuwa hadithi ya maadhi ibn jabal uyasindikira nabbi sallallahu alaihi wasallam uyasindikira maadhi yamani agenda asomeseyo obusiraamu uliyo ebigambo byeyamugamba yamugamba nti innaka sata'ti qauman min ahli lkitaabi gyogenda bantu bakitabo faltakun awala ma tad'uhum ilaihi kyobasooka basomesa olubatuukamu bwepa kyobasooka basomesa shahadatun an la ilaha illa llah
basomese shahada basomese obujulizi bajulire ntikiri asinzibwa mbutuufu okujjako Allah wa anni rasulullah nange ni mbaka wa Allah ule mbaka byagamba sallallahu alaihi wasallam yamugamba nti fa inhum ata'uka fi dhalik buraba shahada eteredde aha fa'alimhum ngosoko batwala ku step yokubiri ngobagamba ngobasomesa ngobasomesa nti anna allaha mazima allah iftaraba alaihim yabalalikako khamsa salawati isalatano fil yawmi wal layla mushirone nemi sana uri hadith wa inhum ata'uka fi dhalik buraba ne salatereddi ngabagisala fa'alimhum ngosokoba gamba ngosokoba yigiriza anna allah kimazima allah iftarada alayhim azzaka yawalika kone zakka ngazakeno tukhadhu min aghniyaihim ngejibwa kubavu mobbo watarad ila fuqaraihim negabanyizibwa abagagga tukhadhu min aghniyaihim ngejibwa mbagagga mobbo watarad ila fuqaraihim negabanyizibwa aha abavu mobbo kicho laba wao gamba tartibu tartibu okulirajisa nebaza Allah kiriza neye nyingo tujimaze tusigaza ye nyingo meka nuko wala kubatawanya tusigaze ye nyingo eki esoka yabadde ki tadhkiru halil ibadi okujukiza abaddu empaji zino nazibajukiza shahada sala zaka kusiba ramadhani ni hijja zempaje tano kutuzimbira obusiraamu fenna bamaseka n'abatali dotalabanga seka atagalira mu mpaji n'omuleka mukwati bwekisa omuli okutya bamaseka fenna abagaga n'abaavu mpaji tano fenna bannakibuga ne bannakyalo obusiraamu bwaffe tubuzimbireku zeezirwa nazibajjukiza ennyinga yokubiri twagambye kwogera ku kigambo ku mpagi zino ekigamba aha nti zonna nkulu fahiya matlubatun bijamiiha netuleeta obujulizi nga yeyali entegera y'abasahaba ennyingo eyokusatu netugaa nti zakuliranyisa ndeeta nyingo yakumeka kati eyokuna gyendeeta bagiyita ittiqanu bagiyita ittiqanu kyeki mu luganda ani akizudde kale oli hadithi ekyogerako nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yatugamba inna allaha mazima allah yuhibbu ahadakum ayagala okulaba nga buli omu kummwe idha amila amalan nga bwabaako omulimu gwakola an yutqina agukolere ku ittiqan ittiqanu kiki ittiqanu kiki kale kyambula mu luganda naye nga nsobola bawe ebyokulabirako nemukitegeera ittiqanu kiki ekyo allah kyayagala okulaba mu ibada zaffe zonna naddala empagi zino ettaano allah yagala okutulaba nga tuzizimbira ku ittiqan kati ittiqanu kiki ebyokulabirako bino bisembeze singa omuntu alima ebijanjaalo mumpulira n'atabikoola kyekidirira
gamba tajja kufuna magoba matufu, tajja kufuna good yields, tajja kungula kiwera. Lwaki mpozi? Teyabikola. Kati ekyo yakola ekyobuta, ekyobutabikola teyakola itiqan. Ebijanjalo bye teyabiwa itiqan. Kati kandi ekyokulabirako ekirala, kandi ekyokulabirako ekirala. Singa omuntu ayoza olugoye lwe, kiki ekidiira? Amaze dooza, aha, gamba alwanike. Alwanike wa? Mutaka? Atadde kuwaya? Koya aba akoze itiqan. Ate walwanika mutaka? Aba takoze? Siwulira? Itiqan kye twogerako, Allah ayagala okiraba mpagi zine ttaano. Ebyokulabirako bye nkulaze nkakasa bikijjaeyo. Kati mbuuza mu itiqan kyeki? Esebo okulongoosa. Itiqan okulongoosa kinemigula. Kakati olaba abagaga bwe bazimba ennyumba, namala nakola atya? Natikamu tiles, nakola atya? Nasigako lanchi, nakola atya? Oyinza nomusanga ng'ebweru kikomera kiyita kuli bwe kiti, naye ebweru w'ekikomera ataddeyo mukozi alabira ebimuli ebyo. Kati ebyo byonna, ebyo byonna abeera ku itiqan. Nekira nti bw'ozimba ennyumba nga tonakuwa plasta, osobola giyingira? Osobola giyingira? Kati buuza nze, kale buuza nze, ennyumba katonda mbuuza nti ennyumba katonda kuba plasta, osobola giyingira? Mbuuza nze, mbuuze nze, nsobola giyingira? Nenebaka n'emyaka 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 n'ennyumba yange eba teyina, ennyumba yange eba teyina itiqan. Kale itiqan kijjayo bulungi, kambavuniye mu hadithi eno mpaka tugamba nti inna allaha, mazima Allah, yuhibbu ahadakum, ayagala okulaba nga buli omu kummwe idha amila amalan, nga wabako omulimu gwakoze, an yutqina. Kalekale kakivunule bwenti. Kati mu hadithi eyo omubaka yali atugaana okukola omulimu gwonna ku sisitemu ya gadibenga lye. Abaganda bakamalayo batya? Abaganda bakamalayo batya gadibenga lye? Temukawulirangako gadibenga lye ng'embwa etunda omuzigo? Gadibenga lye ng'embwa etunda omuzigo. Lwaki? Anti yagala gugwewo, teyagala bagugule gugwewo. Eyagala gudibe, aha, egulye. Kati wambuza nti gadibenga lye kitegeeza ki? Funa ebyokulabirako bisike nga bino byetukuwadde. Omuntu nayoza olugoye aye nalwanika mu ttaka, aba akoze ki? Gadibenga lye. Ng'omuntu agenda okusaala simanyi kitegeera, ate nga musajja nayambala nga bakazi ng'engoye zikweya, kiki ekiri awo? ye munnagadibenga lye. Takola itiqan gye bali abasaze munnange. Omusanga nga musiramu, nga nerinya siramu, nga n'engoyeze siramu, nosokola bwe musaaza awedde emirimu, naye gadibenga lye oli musaaza atoli mukweyesa. Esola mpagi ya busiramu naawe nkole ntya? Gikolere ku itiqan. Itiqan kyeki? Opposite ya gadibenga lye. Ate hijja? Hijja njikole gadibenga lye? Togikole ku gadibenga lye. Ntya mpozi mpaka byokulabirakawo. Gamba ng'omuntu akola hijja, aha, naye nga sente yazibye bubbi, yafunye wasomola akasente, yabye ettaka lya munne n'alitunda omuli akaaba, agenze kukola hijja.
Hejja mpaji ya abu silamu. Duwache jikuli ya kusisimu ya. Ya gadivenga liye. Haa. Itikani. Itikani yeta agisamu mpaji zinu. Mpaji zobu silamu. Buli mpaji yeta agisamu i. Itikani. Chechi. Opposite ya. Gadivenga liye. Oba. Ye opposite ya. Birunji si birunji. Birungi si birungi baka male batya ngumwana afana nyenne iba bali bategeza bali bategeza oh, okay, no. Nawe twachitegera kale kakati birungi si birungi gabera mauli lenga ligagaina kale zibiri nga mauli ne marunji atenga mavi ngagaluwa ngeba nakuwa mauli ndi mchalo ya zadde checho gama uli ni marunji ateva katako kano aha na yu mwana yafana njende iba chicho laba wawo birunji si birunji katia mauli lago saidi emu si uli la mbani mayumu chitegede ama uli wega tumuchara uya zade na yu mwana yafana njende iba chicho laba wawo gamba amauri lego nekaina saidi si biri saidi emu amauri le ago mbale maimu chitegede kati mbuza nti gulaba uja mbuza chendaba u nzendaba saidi emu amauri lego na marunji nyo teka kumakumanti marunji gumache baita kuzala mshalo na azalo mwana nga uo gumewe chenkana kati ya mwari ya gaba marunji nyo atega nolaba umwana ya fana njende iba ako machi mbali maimu genda kundi mati mavi gano mavi nyo kumangu wana iba yano nye yochi doche fana njezi doche fana nye aha mama we doche fana nye baganda we niye fana nyani ah yola wote yango uli muganda atenga neiba muyindi birungi si birungi ngachi ngechisibo kyomusiyazi akisiba bwa omusiyazi bwa sibe kisibo nakimalako alina kuteka ko setati nenga musiyazi mauri ekyago birungi si birungi ekisibo yakisiba naye tekirimu gamba itikani birungi si birungi ngesola ya mukweyesa kumaga soko labe njarobe ne mwenkanya okusara ekyo ki kirungi nyo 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 atakweyesa siulira kibi nyo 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 basi bane dini ya feya kusoma gorija maito kweza chibi tolimba bantu chibi nyo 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 nga we mkulaze nti mchalo ya zade agamori ni marunji nyo nyo ufaba zade mwete mbi manji ni subhanallah uhuli angesanyu ujula kusutu kakumu ya kuzati ya uboche alimu sanyu ni bagamba batu ya kare barakallahu fikum edake sigade tuwazine uluvanyuma buwaba yeshi huzo tichirabe buchima tichiri yo mbarambu za kumauli legano ntidala okusala chikoma ono chirungi oba chengerani chirungi nyo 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 ate kuyesa chikoma ono chibi omusajja ngazi kweya Allahu akbar kale barakallahu ani azim
ngoye nsiramu الله أكبر الله أكبر الله أكبر تسلمي كم بس كم ينتهي الله أكبر الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الدرس في سجا ذاك دقيقة نيا بوزيت نشيز إن شاء الله قبل توقعنبي وابد شيء بوزت شرابة بجبت شيء يوسف نكزي موكاو يسبو saba Allah kitata sikiko sesola kakati ebirowoozo obireeta mu sola nga tebikwatagana na sola ekikolwa ekyo kiko sesola wadde nga tekigitta naye ba abagezi kasitabu ne tumulabye tetwewala biyita sola byokka wabula buli ekigikosa lwaki twagala egikolera ku gamba ku itiqani twagala makisi 10 ku 10 mu swala kakati ekyokulowoleza mu swala mune tekikkirizibwa tukole tutya Allah yagala okulanga bweyingira mu swala nga wenna obeera mu swala wenna yingira mu swala ebiyungo byonna wadde bino ebibiri ebitafugika bifugirwa mpaka kiyingo kinaki omutima na
Namaso. Amaso nga kole ntia. Gakanyu gewali. Wogendo kufu nama. Ukujia kongo liku tahiyatu. Utuka kutahiyatu. Gakanyu gikurugalo. Amaso yitu gafugirawo. Obeli musalanga namaso gali. Nioli musalatu wa maga maga. Kwa roche nalabako na isme ndi jeshiri. Nalabako musaze wallahi. Ya maga maganga likurukoro. Tuliku hili ya mwawa, walikurukua watu. Uwaya ya inagualaganyi sizaji ya. Katimba mveri maso wenti, sumo chitegere. Sala dakika antono nyugumi ikiriza. Bile vita uvite ugoli musolo, no vila bangomaze. Atenshi yungo chiva yita mutima. Mutima. Allah gwagala musala. Ate birozo bino mbikole ntia. Muhadithe mbaka yatuwa magezi gano. Yatuka mati. Iza dhakara almusalli almauta fi salati. Umusaze singa roza kufa. Ngali musala. Lahariyun. Kijamu yambako. An yuhsina salata. Okulongo se salai. Okulowoza kufa kikuyambako nolongo se salama kule biruzi nibita genda kumbia dunia kaina chino katichogereko kakati okulowoza evita kwa dagana sala ngachi gama ngomu rade goina kuchitanda oba kubanja oba chorowoze zecho chiko se sala. Okujako, aha. Okujako. Mtu la jumu dalasa, temu chuli yanko. Bade mimi mwachuli yako. Okujako, aha. Okujako, ebirozo virunga. Topi weleke deko, walu wabijulizo vutegezecho. Chiti ampozi. Singe ebirozo vijia, aha. Echirozo ni chijia no, no chigoba. Esora itena cheva. Esigala nzijufu. Katugeze nga luwa kubanja olingira musalave pa notandiko mulozo va nazimpa nojikira ti ndi musala nochi goba esala ina mutawana gonna etabu riri dawa aha gamba kuchiwerekerako ni wanazimpa mbandi yao nga bazirese nogenda kuruko ngabo chiwerekerako ira wazimpa soka sikuizi sikulifizi wabana sami Allahu liman hamida ningo kyali kukirowoze ekyo ebirizo nebigenda walanyo ni abantu bafa kati mpuli yawo ya food izibate zinsaze Allah bwakusasira aha shaitani kuletera galowoze ago ngaga akajja bwega kino noga goba tawali mutawana etabu gawerekerako kale barakallahu fikum nsaba Allah edeka ziwedeyo kino shenyiri jito badeko ese obadobu za mpulira okola kutia soko mpulie chivadobu za kola chivadobu za tuwe tukanyeza 15 hakari buza kari sebo bani wale shibuze sebo kale barakallahu fikum ebigabo ebyo nange mbiwulira ngabo obiwulidde bwe mbiwulira nange aina mu mbiwulira oli akweyesa naganze sikweyesa lakwewulira munnange kifu
Yashogera munene kabe munene atia kwatanza kusinga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhadithi mbaka yachogera katia yatugamba ati iyyaka wal isbal togezanga no kweye sa fa innahu min al makhila. That is sign of takabbur. Nechitegeza chinti mbaka alaze aha ntibuli mukweye sanga musajja ina takabbur. Ate sala bireta ninge ya hadith chikutula goyo kunsongeje nkole nti azikendezi sina takaburu obisa na nani mbaka tugambye oyina ate go tugambote sina ate ya gambate oyina ate gwe sina ate mbaka gambate oyina ate gwe sina tutwale cyane nzine natwala kya mbaka era mukweyesa yenna bwe bakutuma ng'omuntu alina takabburu tononya mulala izi sente zikusibago yenyine gende mugambo yagala takabburu nzuno wa bafuza ntina takabburu ng'omuga tolaba tolaba ngoiza ye takabburu kiki nabi wa fenyine yakisomesa sallallahu alaihi wasallam yatuka ati al kibru bataru alhaqi wa hamtu nnas. Kibaita takabburu bataru alhaqi kugoba mazima kurijekitinga mazima notagarisi sorira notagarisivinga kibaita takabburu wa hamtu nnas noga ya bantu kakati mukweye sambuza abago bya mazima baneda agobya amazima duachi kati ateke nekituza ku nsonga egamba amazima keki amazima keki musulaje baita Yunus Allah yakyogera katia yafika nti ya ayyuhan nasu bantu mwe qad jaakumur rasulu ombaka woyaze abajide nashi Allah yafika nti bil haqqi alaysa haqqu. Nekitegeza aha ntio mbaka buli kiyasomesa ye gamba ye haqu ge mazima Allah yenyewe yatugamba qad jaakumur rasulu bil haqqi mir rabbikum abalete de mazima ngagajawa agajawa Allah kakati mbaka byatugamba yatulagira okulisanga dio kiba cheza ntio kulisa dio ge mazima to musaze bwagana alisa kono abagobye amazima nekitegeza nti aina takaburu era mu hadithi emu eri muslim omuddu omu tekyamuletera kabasa yagiripoti nga yitibwa Salama ibn Akwa yatugamba ati akala rajulun inda rasulillahi bishimali omusajja yagenda nalisa kono ngaombaka amulaba ombaka namugamba nti kul biyaminik lisa dio kasajja tekalina mpisa kamugamba nti la astati sisobola mbaka yakagamba nti la stata'ta yatojja kusobola omukono negulimala katuli mbaka statement gyeyafulumya yagamba nti mama naahu teri kimuganye kukola kyemulagidde illa alkibru wabula ayinamu ekibuli ayinamu takabburu takabburu kyeki kugoba mazima omusiraamu tasala birevu nekitakomaawo ne bakuwa bwino ngava ku nabi Muhammadi ombaka yagamba atya khalifu lmushirikin mwawukana ku bashiriki wafiru luha ebirevu mubireki wa ahfu shawariba mukendeze ku masulubu bwino alikiriya komusaze nja bisala kaba nabwino nga bakwatulira aha nti olina takaburu ate wawakana nga bakubuza takaburu kyeki nga bakusomesa alkibru kibaita takabburu batarul haqqi kugoba mazima wa ghamtu nnasi noga ya bantu nekitegeeza nti luba lugezigezi shaitaniya shaitani yeteeka mu bantu nti agwe kweyesa bwaba nagambako ogasina takabburu oyina sinze kulumiriza wawula mbaka wa Allah yasomesa ebigambo ebitegeeza nti olina takabburu
Ate gwe olimu kwe? Olimu kwe gana. Ate nkola siya basira mwenze njuhuli lebi makerezia. Ibaga mbabatia. Njikila mkwe gana. Aja kakandi. Kino mwaswala subu. Mwaswala subu. Mwaswala subu. Mwaswala subu. Nota sababu. Mwaswala subu. Gini mga machuwa ndiki. Wadwa inakabaira hao? Aja tena chabuza ni chiwangu. Gendo chiwandi, mugamba chiwandike. Chetu gendo kusembia yo inshallah. Oh, inaka papula. Mumfundi akapapula ndaba ina kitabu. Ikale basaze bane tiba tugira chikuchimpozi. Aha. Kakati. Ekigambo kyo mbaka kirikiria ku nsonga yengo ye. Yatugamba atya la tusbil tokoyesa. Fa inna Allah mazima Allah la yuhibbu yatamwa almusbilin abakoyesa ge mazima gongozi kendezi nganyi oyina takabu oyina taka atenene oyina tenizi meka muhadithi ndala yatugamba atia yatugamba ati ma asfala min alka'bayn fa huwa fi an-nar buli akoyesa wa muliro. Ate muhadithi endala yatoka ati almusbilu buli mukoyesa nga musajja fi salati esala ja sala laisa minallahi fi hilin wala haram ewa Allah temuyesa jana ayite muonyesa muliro sebo gwe nogaana eyo takaburu kakati ekyokendeza ku kirevu wuliriza ekirevu tebakikendezaako okusinziira ku bwino. Ate bili ye batu gamba sagala bileta bija tuwanvu ya naibifu duwachi kebya simbu la kunnabi wafi sallallahu alayhi wa sallam neyechi simbu la kunnabi wafi neba khulafava na echirevu chakuleka tokendeza ako neba chisuke chivatu chireke chirumbe neba chikona mchifuba gwe kireke ate kituka kukundi aha mbuza mwe kireke ate kikona kumavi hivi gwe kireke ate kikona kubigere kireke duachi sinze ngamba mbaka tukama ati khalifu mushirikini uya sasa mtijia kwenza mwawakana kwa mashiriki wafiru luha evirevu mubireke anyasa mwuru gando bulunji kati mbaka ya tukamba kubire kubireka natatera oko mtipe chikomba wano aha kama no kamugusi zedala singa chikona kubigere tukambia pia buina alaganti shirike. Ekibuzo ne kijja nakola nti emirimu. Nakola nti emirimu. Omulema yamanya amagezi. Gasala nga abuuka. Gw'omanyi oba okiyola bw'otya ha? Noteeka wano mu nsawo. Iwa firi nokiyolayo bw'oti simanyi kitegeera. Noteeka wano mu nsawo novuga boda boda yo. Oba oyinza kiyola bw'oti simanyi kitegeera. Nokola otya? Omanyo mya tunyumeza kakisa kano nakasemye ko vaguru nesa sa makinze we kali na desime nakaseme sane kansembele dekati kakati omwana omuto yalabo we kire vunaduka nadukira wani yadukira wache emwa. Ii, kati basajja babiri ono musazi wa babiri atono. Chemwa. Ono face insiramu. Ii, umwana yadukira wa musazi wa babiri. Allah munabida yasanyuka. Na yombe sobe babiri mulaba mukanga na abana. Kati omusazi omwe ya mugamba. Ya mugamba mwana badaji ajina kudukira uwo. Kubanga labye nga mama we. Yeah.
Allah kaya gara muwa bula. Yali asobola kutonda nga first of all ngaza abakazi niya salamu na azawula senatu wabirevu baina abawa mabere kati gwe karakata wefara njiza abakazi olabi laana Allah mahadithi mbaka yatuga mante Allah ya kuli mira man oyeye na yagati laana Allah Allah ya kuli mira almutashabihina minatijali bin nisa abasajja wefara njiza abakazi oli musazi wabirevu wefananyiriza abakazi nekitegeza ki oli mukolimire akana kadukira wa madam ndoza ke unye kutoka wakati kuli mabere kale kale barakallahu fikum vako tete nkanya vako wanu wawe nauli ya kuredi yao seka aja na tete nkanya na somiso musimu gwekirevu na tete nkanya na deno na we tena gaziwa umutima ndekunga nti ha Allah musasira unzike bulungi Allah na musasira nakuli ya unzika nalihu ne ya unzika bubi wallahi yalimba abantu njekire busunna nedda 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 omeche nakola na indo ujulizi ati yaleta vita kuatagana kimbaka yalegira abantu okutintinga ekirevu aha basaba bamune batintinga atavalala kati bikwataganira tuli ku kirevu kakati kale okusinzira ku bwino ibada ya kirevu ya bwateeka olwensongeji nti jaat alaiha al awamiru annabawiyya kyalabikirako ebiragiro ebyafe wa nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam Atinga kaide gamati al-amru ekiragiro yaqtadhi al-wujuba kitageza ntchawa teka illa idha wujida sarifun an al-wujubi ila an-nadbi ujonga tfunyeyo bwina amulala alagan sikyawa teka ne bwina tiyalabika nga Sheikh Ibn Baz byagamba bwina alagan sikyawa teka tiyalabika era abagaziwa nga bagala okulaga nti kyabwa teeka baleta hadithi eri egamba nti ashiru min alfitra ebintu kumi byamubumbwa kubanga ombaka byali abimenya temwawulira kugaziwa okwomwe temwaliyo ku rediyo ombaka byali abimenya aha yayogeramu ekirevu aha nayogeramu okukendeza amasulubu nayogera okusenya nayogera okusala enjala nayogera byayogera byonna byabo bya mustahabu bya kyeyagalire kubanga okusala enjala si kyabwateeka okugaziwa okugaziwa okwo neyerabira tekiri ope tekiri ala litilaqi nti buli wayogera ekyobweteeka n'atabikamu ekitali kyabwateeka n'atabikamu ekitali kyabwateeka nakino ekyobweteeka kiba kifuuse kya kyeyagalire lwaki muhadithi emu bakayogerako ebintu bina naye nga kuliko kimu kyokka ekyobweteeka era teriseeka ayinza kwasa mwaka myake teriseeka asobola kwasa myaka mwake n'agamba nti kyakyeyagalire eki ombaka atugamba nti afusu salaama bainakum musasanye salaamu wakati wammwe ekyo kyaki mubeere nnyo mudalasa mubimanye nammwe okutwala salaamu kiramula kitya okutwala salaamu kiramula kitya okutwala salaamu sunna kyakyeyagalire oba kyagwateeka mbuuzamu okutwala salaamu mubimanye nammwe lwaki mundwisa munyanukule okutwala salaamu kiramula kitya gamba sunna kyeyagalire ate okujanukula farada farada kifaya kakati endiko kyekino mubaka yagaa nti afusha salaama bainakum musasanye salaamu wakati wammwe aha wa atimu taama muliisenga nemmere aha wasilu l arhama muyonge eŋŋanda aha wasallu bilaili wannansi niyamu musalengako ekiro nga abantu beebase kikyolaba waawo gamba yatulagira ibadaati nya muhadithi emu
Aha, zogere kwa ibada zino nya. Aha. Siuli, siuli la? Ah, ona chitege de. Uwe wale nyo. Esa tukuzonga za. Zache ya gari le. Aha. Emu ya. Ya wateka. Eruwe ya wateka. Okuyunguru ganda. Chia gari wacha wateka. Iwalo gazi wao, gazi wao, gazi wao, nenga kufu. Ie, togazi wao. Ekirevu kya wateka ato kisala zambi dene oli musazi wa birevu watomera ere zambi dene kola tauba oli muri wambizi oli embizi omusilamu oli embizi ere zambi dene nkole entia tauba omusilamu musilamu oli musiyazi ere zambi dene nkole entia tauba okoyese ngoye ere zambi dene nkole entia ah tauba kwene nyawe nenyeo kitei okusale birevu zambi deme okuleke ekirevu wajibu kyabwateeka nga imamu ibn taymiya yatugamba yatugamba ti ya harumu halqu lihya ati walu manyeti wa abdurrahman ibn muhammad ibn qasim uli yatugamba kitabu kyeti wa tahrimu halqu lihya yagamba nti i'fa'u lihyati wajibu ekirevu kireka kyabwateeka ngabula bokusiba ramadhani sike yagali lengo kusiba sitati ah yagama nti halquha atabisa la haram walaysa halqu ba'd al ulama ilhahum hujja ekyokumanti wolo baseka babisala obusibu julisi aha tichibudeke kirefu sima kibuze eki Assalamu alaikum warahmatullahi Assalamu alaikum. Ubudde bwambi nga tubuyisizza nnyo ya rabbi ate ng'ekibuuzo ekikulu kikwata ku sala Allah wafe yatugamba mu suratu nisa inna salata mazime sala kanat ala almu'minina okuva edda nedda ku basiraamu kitaban za wateeka mawukuuta mawukuuta awali ekinyiso okusinira ku kibuuzo mawukuuta zina obudde bwazo esala tejjibwa mu budde bwayo kugitwala mu budde bulala anti agambye asala azibuukamu abuukamu asala mu subuh dhuhri najireka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Esalanga asala subuh nabukamu dhuhri kakati sala ziri tano Allah zagala ngaziri tano era buli sala mu budde bwazo kati kyano kulo kisinzaka kale hadithi etwagirabye bakagamba nti fa'alimuhum fa'inhum ata'uka fi dhalik bwolaba shahada eteredde fa'alimuhum ngobasomesa nti anna allah mazima allah iftarada alayhim yabalalikako khamsa salawati esala ttaano fi lyaumi wallaila mukireno n'omusana nekitegeeza taddayo okubuukamu azisaale zonna meka allah azaagala zonna subiha ajaagala ne dhuhuri ajaagala asuri ajaagala ne asuri ajaagala ne magharibi ajaagala ne isha ajaagala zonna azisaale tabuukamu kale barakallahu fikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh batweyi ku sente